Ebitabo ebisatu ebyatongozeddwa akakiiko akalwanirira eddembe ly'obuntu mu ggwanga ka Uganda Human Rights Commission kuliko ekya Workers' Rights nga kino kiraga engeri abakozi gye batulugunyizibwamu, ekya Media Rights ekiraga engeri eddembe ly'abannamawulire gye lirinnyirirwamu abantu ab'enjawulo, ssaako ekya Child Sacrifice ekiraga essaddaaka abaana mu ggwanga n'omuwendo gw'abakasaddaakibwa bakamanyibwako. Ekintu nga kino eky'okusaddaaka abaana fenna mu Uganda tukimanyi ekintu buli omu ekibadde kimukaabya. Ebitabo bino babitongolezza ku kitebe kyabwe ekisangibwa ku Trade Plaza olunaku lw'eggulo era nga byatongozeddwa kulira akakiiko kano Medica gwa. Kagwe yategeezezza ng'ebitabo bwe bigenda okutwalibwa mu Palamenti ensonga ezirimu balabe ng'ekyo kyonna kye ziyinza okugonjolebwamu. Tuvitabo bino tujja kubiweereza paali amaspiika okutwalira sipiika, tujja biwaaka abo minisita ezoogeddwako, tujja kuliwa ebitongole ebyogeddwako. Ayogeddeko nti wakati w'omwaka okujja basuubira gavumenti okubeera ng'emaliriza okusawo ekkomo ku nsimbi z'abakozi kubanga bakizudde na bangi batulugunyizibwa okuviira ddala ku musaala. Tuzze twogera ku musaala ogusembayo obutono ndowooza si emirima omusaala ogusembayo obutono gavumenti yakkiriza nti bwe tunaatuukira makati g'omwaka ogujja ensonga eno ejja kuba ekoleddwako. Okusinziira ku Rebecca Nanyungi yakoze okunoonyereza ku kisaddaaka abaana, ebyalo ebisinga abaana basaddaaka bazadde baabwe bennyini nga baagala ensimbi ez'okumukeeka. Child sacrifice okusingira ddala biba kwagala obugagga obw'amangu. So twajjamu kesi za 40. 40 kuliko abalenzi 25 ne abawala 15. Nga kesi zino twazijjira ddala ku poliisi. Shamshad Naruja yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.